The budget has been presented today. I have looked at the budget. It now totals to about £1 trillion and over. That budget has about 500 billion, which is half emoluments, allowances. It also has 166 billion, which is vehicles for new MPs. Each new MP will get 315 million to buy a vehicle. The rest of the money is what they have said is oversight for committees. I am not satisfied that committees need more money to do oversight, because many of the committees don't travel to go and check on projects. They are doing armchair approval. But even when they have traveled, their reports are not satisfactory. There is also a component of increasing insurance, medical insurance, because we now want to cover all the people. I respect all the people, but I think Parliament isn't a retirement nest. That's why this Parliament that is ending, the older people have not been coming to Parliament. My father, the General Moses Ali, understandably has been on and off. The Honorable Rebecca Kadaga, General Tafire, Jim Mwezi. They brought here Magode Ikuya, who is the State Minister for East African Affairs, on a wheelbarrow, and even smuggled him through President's office. These old people need to be helped to go and retire. If we want, let us make Mulago comfortable, not only for the leaders, but for everybody. So this one should be seeking medical attention from Mulago, but we shouldn't be increasing the burden on taxpayers to look after. Some of them are even entitled to pension and other benefits. Emergency treatment, first, the medical board sometimes delay it because of politics. There are people who say, because I had issues here with Segirinya. Segirinya was taken when he was very sick. And then Parliament said we cannot finance his treatment because he has not been approved by medical board. But subsequently they have been taking others like Enos without medical board. So there is also mismanagement of referral outside the country. The reason the medical board is involved is because we cannot make self-referral. We are not competent. The main reason for referral is that a particular ailment cannot be taken care of by our medical facilities. That's why M7 said we need to build Ruoa and stop spending 220 billion on treatment outside the country. So the question that Parliament must be asking is, why is Ruoa not completed? Why is Mulago not equipped to handle cases? Because the Honorable NOC of Kabura, he failed. You mean Uganda medical facilities cannot handle broken bones, that even broken bones must be referred to Nairobi? So here, the debate in Parliament should be a debate to improve medical facilities in Uganda, but not to increase money to refer only as a few privileged ones. Budget ya Parliament y'omwaka ogujja egenda kuba ewezezza trillion. Mu ebyo mulimu ekijja okuba omwaka guno n'ekiveemu billion 166 ez'okugulira ababaka ba Parliament abapya emmotoka. Ababaka bali 529. Bw'ozikubisa buli omu bamuteereddemu billion 315. Naye ezo za mwaka ogutandika. Kaakati eyo budget ey'emyaka eginaddako osalako ezo billion 166. Committees za Parliament zibeera ne budget, naye olumu tezizimala nawo. Simanyi lwaki item gye bagadde okwongezaako sente. Nze ntula ku committee ya finance, tuyinza okuba nga okutambula okulambula project mu myaka gye ngimazeeko 2 n'ekitundu tuweza na mirundi 4. Budget committee twatambulako katono. Committees ezisinga obungi tezitambula. So n'olwekyo ekizibu kye tufunye nti budget ya Parliament tebagimenyeemenye, bagituwadde enduli. Kati buli omu alina okwenoonyeza amanye ki enduli gye batuwadde kyetegeeza ya kalitunsi ya mugasiya. Naye nga sente zetusaasaanya ku Parliament nze mu kulowooza okwange zonna nzetala kubanga ze zimu ku ezo ezikendeera.
bwetunuulira emisaala gya parliament gye bayita mu budget legislative emoluments zikati ziweredde ddala biliyoni 5 egyo kwezo triliyoni emu ng'ogyeko emmotoka kuliko emisaala biliyoni 5 kudda waggulu naye nga parliament esobola n'abantu batalina kye bakola oli bw'alayira ng'agenda mu faamu ye muliddamu mulaba nga yina kyanonye ku parliament abalala ajja n'okujja nga n'ekigenda mu maaso takimanyi nga bwolaba parliament biseera ebisinga ebeera nkalu nga mulimu abantu batono naye tugenda kugisaasanyisaako emisaala biliyoni 5 esigale ze ez'okutambula kugaba kuzanyako mipiira era ebintu omuntu byasobola okujja mu budget naye kati nadde mbuuza aba finance bo bakiyita charter of accounts bakuterawo list nga gweweterako muwendo eza okusanyusaamu abakungu omwaka ogujja ngaogatwagala bina ngakatukuwa 2 tebakyayinamu gyebayita charter of account tebakyakyusa namu buli omu otekamu test figure kwe mutandika okunegotiatingira nti eza entertainment mutuwadde entono ez'okulya amandaazi societe za committees ezimu kwezi ezisobola okukendeera naye propose evudde mu parliament etteeka lya public service ligamba nti omuntu bwaweza emyaka 6 aba takyasobola kukola mu gavumenti eyo ng'awummula naye wano abantu babaleetera ku bigaali bagenda okuleeta wano ono omusajja Magode Ikuya nga minisita nga bagenda ku parliament egenda muyisa nga minisita bamuleetera ku kigaali bamukusa bamuyisa na president's office eyo gye bamuyisa mpaka emanju tulinamu abantu nga mukadde wange gwempa ekitiibwa Alhaji Moses Ali Honorable Kadaga Otafiire gwomanyi tumaze ku parliament nga tebalinnya wano bwe batunye balabanga abaana abato kayali ntubatere musene tubajjanja beera basigalewo in fact abo beetaaga kugiramu insurance abo bakadde bonna buli omu agende obukadde tebabuleeta ku mirimu tumazeeko parliament Otafiire talinnya wano Kadaga talinnyawo Jim Muweza ajjawo Katonda agenda Moses Ali mulwadde Magode Ikuya kati parliament nza kubeera nga muzungu agiyita retirement nest abantu abali badde waka nga babajanjabira eyo ne babanyiga emigongo bali mu parliament yabanyiga emigongo abantu bamutumye ebintu bingi kuba etajja kuwandiikira ripooti obudde obusinga babumala mu malwaliro kakati parliament efuuse nga mulago abo tubawe kaadi zigenda mulago kubajjanjaba zikiririza mu kujanjaba ababaka bw'abeera nga alwadde naye obuzibu ekyateesawo medical board muleke kubanga mwe mwefudde abasawo nti sipiika ajja kutunuliramu omukabiri agendese mu genda kunyonyebwa kujjanjaba kyekyali ekigendererwa era egimu ku mitendera egiyitibwa mu medical board oteekwa okuba nga kyebagenda okujjanjaba eweeru mu Uganda tebasobola kijjanjaba naye kakati sipiika muntu nga nze bwakutunuulira n'alaba ng'oli bubi ng'aga omusajja waffe bamutwale bamujjanjabe nga bamutwala so kati ekyo kyali badde kitandikira mu medical board ate nitubawo n'ebyafa ekyokuli Museveni yali atuyisa wano Lubowa n'aga nti buli mwaka Uganda esaasanya biliyoni 2.2 okutwala abakungu ebweru bajjanjaba tuzimbe eddwaliro kati parliament twali badde sija tulisa mu kumaliriza eddwaliro liri naye sene tuzitwalira Kenya mu Aga Khan na Nairobi University so liyale ebimu bikutabula nti omubaka kati yatunuulira muli nanga nti ago bakutwala ebweru nawe bakutwale medical board tugijeewo